Urban Talents Africa. Sense of Balaba Sense of Balaba Nyev. My body could jump in a luchico. I'm a child and I'm about the baton on Mulhedo. Kali katso bide. Abami mwebale kujja. Mazima. Amanya agange nze mchala madanga Fauziati. Basinga mmanyi nga msomesa, nsomesa wali ku Charles Owe Primary 1C. Kati ensonga ze nazo okwogerako nammwe, nsonga za buyonjo. Mususizza obukyafu. Abantu abakulu mmwe mwenna mugende ebweru w'obunnya. Kasasiro mu musula we musanze. Okwo okunaabako mwakuvaako. Taata. Nabi tuli mu bantu lwaki oyogera ebintu eyo mu bantu. Kale wamma kansala ekyaddala nze. Abasawo bampa recommendation. Ne bangamba nti we naaba amazzi gambutuka gambutula butula. Taata Biju ye ensonga y'obukyafu gye tubadde twogera ddala. Era nze naabako bigere. Taata Biju, obwo obukyafu bwe mbadde njogerako. Omuntu ekinene ennyo alina okunaaba emirundi esatu mu lunaku. Gezaagezaako okyuseemu. Ensonga endala mulina okusenya. Mazima. Musenye. Bw'oba tolina ssente zisobola kugula kaswaki, noga kati kaffe osenye. Abakyala si kya buvunaanyizibwa kutambula nga tonaabyeko. Wenna n'obeerako akalimiro. Bakyala banno bagambe wadde ngozi omu. Mukyuse mu mbeera. Basebo, basebo, njogerako nammwe. Muwulira ensonga ze mbagamba. Mubitegedde bulungi. Waliwo ku mmwe asobola ozzinziriramu ne yeewangulira 1,500. Osobola okukiddamu tuwangule 1,500. Nsolo byoge. Wanika, wanika. Kansala, mazi. Biju kabyogera, abiddemu byonna bye mbadde nsomesa. Biju, diramu abantu bye mbadde nsomesa. Biju, ntegeeza bye nnyinyonnyodde. Nnyinyonnyola mu lukiiko luno. Ku mwana kuliko omuntu asobola okutegeeza omwana oyo ebintu bye mbadde nnyinyonnyola. Ku mwana waliwo asobola okuddiramu omukyala oyo bye mbadde nsomesa olunaku olwaleero. Biju obadde ki? Biju obadde ki? Sente tozaagala. Sente tozaagala. Ngambye nnyonnyola bye mbadde nsomesa mu lukiiko luno. Ngambye nnyonnyola bye mbadde nsomesa mu lukiiko luno. Bannange temunsiriwaza. Biju lwaki onsiriwaza? Mulabika munsiriwaza busiriwaza kangende. Mulabika munsiriwaza busiriwaza kangende. Sawo yange. Sawo yange mbadde njiyayi. Sansa. Oba tomuwadde sentensi.